ng'ogirengerera eri ngate yemu ku singa obubi ne mukuba mu ngalo ng'era zino groups endala olwaleero agezezzaako nnyo okulaba nga buli muganda gwe yasanga ne ssente nabwe batakutemula obugagga bwo bonna babutwalaparlamenti y'ekkumi wali mu shadow cabinet walina kifo ki mu kabinet nali minisita w'ebyettaka niyakikuwa simayi nange bandeetera olwopu lwopu ye yandeetera yali FDC. Lopu FDC aneta. Niye sebo togamba nti. Kifo chebampa chali cha sente. Kifo vera wali ne bakusoma. Ngera ne kakati bansoma busomi. Wangamba you are the vice chair person park logame. Na ye nzo kusoku. Nkweyanza. Ona lebo chiwanda Godfrey. Second name. Techitegeza nti unolutalo luli wo. Nti buli muntu wali mu FDC yalia. Wali wo some good people who are still credible, who are for change. Abatalia. Abatumulia. Yes, abantu bangi mu FDC abatalia. Abachano nye nchuka chuka. We wa wongera bomanyinti nebisera bya Museveni bya singa zeye yula nakozesa sente, nakozesa mundu, nakozesa yaye bunobo nabwe mula banti bano tubaguze. Na yenze siri excited yo lolutalo lugenda maso because FDC our brothers. Twetaga unity okulaba nga tufuna change yetwetaga nga banyaga. Kanzije, wenko maonta anikana wanarebo chuanda Godfrey.